tunoonya byonna ebibakwasa ennaku kati Twina Herbert yasulanga bubi nnyo ng'asula ku kyaki mu kasitowa ka kyaki ate nga kasitowa ako tekali ecology kwegamba bino ebintu babiwulira it's the story of God's mercy or God's goodness. Twina Herbert ono nze wenneewunyiza Katonda nti asitula olunaku lumu baatuyiteeyo mu State House okuyimba nga bampise mba ndi awo nga ne Twina Sigenda kiri kyaddako. sigenda kyogera sigenda kyogera Yogera taata. nembuuza ninga Twina oli ne mu State House nga batuyise kuyimba ffenna omwana gwe yatandika wano obuweereza nga ndaba Twina yasanyuka nnyo namusanga atagenze mu toyi z'aba yasanyuka nnyo nagenda kate mu toyi z'abakyala nemuga naganze nawunzewunze dda kale Katonda akola ebyewunyo ekyo ndowooza kinaabaleeta mu concert kizana kubagoba bugobina basebo ne bannyabo anyway abaana bange bano I'm so proud of you Twina, so proud of you Jas, John Mary, my sister. Bano bafunakoko kubanga nze banfukako amafuta ga bintu bingiko okuyimba okulabira abamulekwa okola ebiro ebyokusinza worship nights n'okubuulira enjiri naye bano babiri waliwo abamu bo batwala kyanjiri kyokka kyolaba temutera balaba abalala ate ne batwala kyakulabirira bamulekwa kyokka oba n'okusumba naye bano batwala bisatu batwala okubuulira enjiri Justin Nabosa ne Twina Herbert ne batwala okusumba ekkanisa okubuulira ne batwala okuyimba kakati nze nzize wano nga taata waabwe mu mwoyo okoola bannayuganda mwenna mujembererewo abaana bange ddala omwana wange ono kuba bwe mutajja tuswala ffenna naye era ffe babo munnange naye nsaba mujje bangi nnyo ekirungi omuyimbi si wakwogerera ennyimba ze muzimanyi saabisaanira siryerabira simanyi waliwo luno lwetuyimba ennyo mwoyo tonta bannamawire abamu muyinza okuba temumanyi na Twina Herbert kuba Twina ye muntu ayise mu kkubo lye yekka. I don't know if that makes sense. Tatambulidde nnyo ku main naye ng'eri gy'ayitira w'amaanyi nnyo. I don't know if it makes sense. You can easily miss Twina until he comes on stage. Era most times people be like y'ani oyo kubanga abantu bagwa eddalu ne bawunga so kanga ate ku mainstream kyangu nnyo okumukola ki okumumisinga naye ng'ate buli muntu amulina mu ssimu ye. Kale waliwo agamba omwange taliimu abasinga obungi bamulina mu ssimu ye. Kale mbeegayirira nnyo mbeefukamiridde nnyo ku lwo ku Friday nkyalo akuna ku lwokutaano nga 3 nkoola bamemba ba Worship House bamemba ba Family Life Church Jas gye wafumbirwa wa ne Jas gye yafumbirwa buli atumanyi yonna ffenna tubeere wano ne ku buko nammwe mwena abawasa Jas otherwise tuyinza omubajja tuyinza oga Jas waffe mumuzi mujje bane tuwagire Twina tusaba mwawagidde Jas ku Serena ne mujjuza Serena ne tusanyuka nnyo kati ne Twina Herbert naye wuuno bannange ndoza bwe naasukkaawo mpozi n'abanga nnyonona bwonoonyi mbayise mbeefukamiridde ku lwokutaano tujje ku Lugogo Hockey tubeerewo omwana waffe muganda waffe atuyimbidde ennyimba eziri mu masimu gaffe nze ntera okulaba ku YouTube Twina abeera na 3 million views 2 million views on YouTube kyengambye nti ye ku main si kwayitira ennyo ayitira bbali bwati paka ate gy'omusanga naye ndowooza this concert will also open so many people's eyes about this young anointed man of God. Ndowooza n'akasembayo nti musinza if you really love worship this will be your night n'abantu bajja kuwona naffe ffenna tugenda kubeerawo ndowooza byebyo omukolo si gwange naye nfukamidde mbeegayiridde mutima tubeerewo omwana wange Twina Herbert.